Kusasira bannamasaka nga ssentebe owa Masaka district era ne Masaka city ONRA njagala kusasira bannamasaka olw'engeri ekirwadde kino gye kituyisizaamu. Ekirwadde kino ekya COVID kituyisiza bubi era kitutte abantu baffe mu Masaka ate ne mu Uganda yonna. Wakati mu baganda baffe betukola nabo emirimu mu bukulembeze njagala kusaasira bannamasaka ne bannayuganda lwabo abatakoze bulungi bye bateekwa kukola, abali mu ofiisi ez'enjawulo ate n'abali mu bitongole ebikuumaddembe. Bangi bakozesezza omukisa guno okuggyayo emize gyabwe gyonna gye basangibwa najo emibi, emize emibi, n'abalala okuggyayo empisa enzaale ze baabazaala nazo ezitalina gye zitutwala. Okuddira munnamasaka wano n'otandika omukuba emiggo, n'otandika omukubamu amasasi ne tiya gaasi, nga n'ewammwe gye wava gye mulunda ente tokyakuba nte muggo, oyinza otya okukuba abantu? So nze ndowooza ekiseera kituuse abantu bave mu malala. Abantu bano tubakulembera nga tuli nabo, naye kasita bakuwa obukulembeze n'olinnya mu bire b'okulembera n'obaleka wansi, ebiddirira bwe bito byanukula. Njagala okusaba bannaffe be tukulembera nabo nti abantu bano be tukulembera nabo bantu. Muyinza okubaamu omukozi w'ensobi teyalireetedde mukozi wa butuufu kubonaabona. Nennyamidde nnyo bwe nalabye olunaku lwa jjo ng'abasawo abagenda okujjanjaba abalwadde emmotoka zaabwe zonna zitemeddwako ennamba nga tebasobola kutuuka mu ddwaliro, kyokka nga mu ddwaliro abantu bali mu kufa naye nga tebali mu kufa COVID yekka. Kubanga omusawo bw'omusibiraawo ekizibu kye nalabye ku muganda wange RCC tabeera mu Masaka, tabeera mu office, tabeera mu Masaka, tabeera mu office, n'osanga obuzibu ti abantu bamunoonya nga tebamulaba. Kakati bonna be baatemeddeko ennamba baasiibyawo, baagala mmotoka zaabwe, baagala nnamba zaabwe, talabika. Kyokka nga basawo n'abalala nga bava mu ddwaliro kufuna bujjanjabi. Nina okwennyamira, waliwo omwami Mukasa w'e Butego mu kibuga wano wakati yakutuka accident, amagulu gonna ne gamenyeka, baamusanze ku famasi ng'agula ddagala ng'ali mu byuma nga mu bulago basibyemu bibandeji, batemye emmotoka ennamba ne bazitwala, n'asiibawo nga n'eddagala talifunye. Ye bwana RCC yagala kumbuulira abantu b'okola nabo mu ofiisi baavaawa, si ba poliisi, si ba mu ofiisi ya diso, baki? Gwe mu ofiisi yo wandiikamu abakozi ababo, kubanga waliwo abaami abatategeerekeka be basiibaawo, baboggolera buli muntu, basaba buli kye baagala. Tubuuza abo baani e Masaka abakola emirimu gya RCC nga taliiwo, nga si ba mu ofiisi ya diso, naffe abakulembeze be tutamanyi gye baava. N'ebimu ku bye bakola byennyamiza, sijja kubiddamu wano, naye byennyamiza kubanga bikaabya abantu amaziga. Ekisooka tebalina mukulembeze gwe bamanyi, tebalina muntu mu Masaka gwe bamanyi, bakola mirimu gyabwe nga RCC bye yabalagira. Ekisingamu obukulu kuwuliriza, kyekisingamu obukulu ye kimugana okubeera mu ofiisi atalina bizibu, lwaki tasiibamu olunaku lulamba? Naalikamu abantu besimanyi gye babeera, olulala n'omusanga mu wooteeri eijasula yebeera ofiisi, olulala n'omusanga mu wooteeri endala, olulala n'omusanga eri ku gaazi, wabeera ofiisi ye nga tabeera mu ofiisi. N'abantu abalala basobola okuba n'ebizibu ebirala bye twetaaga okuwuliriza. Nsaba tuwulirize, naye okusinga byonna kye nsinga okumuwanjagirako ave mu bire gye yeewanise ake wansi bantu baakulembera, buli kintu kijja kutereera. Kyokka njagala okusaba abantu bonna abaweerezebwa muno tukolamu emirimu ffe ng'abantu b'ekitundu kino, mutukolemu emirimu nga mumanyi nti naffe okutegeera kwaffe kulina walala gye kuliko, ku levo kwe kuli. Totutwalira mu mbeera eyo. Bwe baba baabatumya kwavuwaza bantu ba Buganda, nakyo tukitegeere nti mu Buganda waliwo olukwe olw'okutwavuwaza. Abantu nga bali mu famasi nga baagala okufuna eddagala nga bagenda mu ddwaliro bawone, badde mu nnimiro balime, obasiibye otya nga obabonyaabonya okutuuka awo? Okuggyako nga kigenderere nti abantu ba Ssaabasajja Kabaka baakuzza mu bwavu, kubanga gavumenti ya Kabaka egezaako okulwana okulaba ng'abantu bagaggawana, egezaako okulwana okulaba ng'abantu bava mu bwavu, ne gavumenti yewakati yennyini. Naye olw'okuba abantu ba wano bakola nnyo nga bagezaako okulwana okuva mu bwavu, ng'ate mwe mwagala musigale nga mwe bagagga mwekka, n'olwekyo kitulowoozesa nti kigenderere
okwavuwaza abantu ba Buganda nga mujjanga abazokola emirimu emirala. Sabagenda webuuze bannaabalala mu Greater Masaka bakola batya okontrolinga obulwadde buno. Nga situulira mbooko lwengo. Nze njagala okubuulira abantu baba kontrolinze mu bibuga nga Mbirisi, Kinoni, Kyazanga, mulimu abantu bangi nnyo naye abantu abo baba kutte batya okulwanyisa obulwadde buno. Bo bannaabe kalungu ab'ekyotera bakikola batya? Gwe teweebuuza lwaki tova ku mimwa gy'abantu, maybe ky'oyagala. Abanyiivu abalina ebizibu byabwe eby'emisaala emitono, eby'obukubajja gye baagala ne babaleeta wano nga babuli mu poliisi, tubeegayiridde mugambe bakama bammwe babatwale gye mwagala, ne mulekeraawo okubonyaabonya bannamasaka. Waliwo abantu b'olaba nga bali mu poliisi, ng'engeri gye bakwatamu abantu baagala kubajja wano oba bajja na busungu bwabwe nga bamujje gy'alina okwagala okubeera, n'agenda gy'atateekwa okubeera. Mbeegayiridde bajjeho obusungu bwabwe abantu bafe aba security. Mpulira muganda nga RCC alina obulumi ku bantu okufa, ekyo kituufu. Naye alina byeyeerabira. Eddwaliro lino lya region litwala district 10. Botaniko gamba ndi mu ddwaliro e Masaka abantu baafudde abiri, nga n'abeekyotera bali okwo, n'abeerakayi bali okwo, n'abeebukomansimbi bali okwo. Wabaawo ky'obatotegedde. Leka kututeeka mu mbeera tulowoozesa nti obulwadde buli wano gwe wajja nga RCC. Naye njagala kusaba embeera ekkakkane. Bannamasaka buli kimunda bakigenda kudda mu nteeko. Buli ofiisi eteekwa okutegeera ensonga eno yagitegedde. Mu bbanga siddene okwabakwa mu kujja kuba kwanukuddwa. Abavubuka abaffe aba booda be nnawulira nti babagoba ku siteegi. Saategeera oba siteegi ziriko ebikomera. Kubanga omuntu ali ku pikipiki nga tataddeeko muntu, olwo bw'anaaba atambula n'aba amuggyako eyo ye siteegi. Nze ndowooza tubabuulire nti ate mukuŋŋaanira wamu kudda mu mboozi bwe muba nga temunnaba kufuna. Bwe muba nga temunnaba kufuna basaabaze, temukuŋŋaana wamu kukuba lwali. Musobola okugenda ku street emanga engulu ne mutakuŋŋaanira wamu. Naye gw'oyinza okugamba omuntu nti ddayo eka bakubire essimu. Omuntu abeere Naluzaali oli amukubira essimu nti jangu mu tawuni ontwalire ettooke mu nnyendo. Okumanya okwo nga kuwangu okutegeera, ate nga muganda wange ndaba ebintu abitegeera nnyo. Lwaki ekyo kyamulemye okutegeera? So nze ndowooza abantu baffe tusinga okukola ekintu kimu, okubasomesa bye balina okukola okwewala obulwadde, okubakubiriza okubissa mu nkola, n'ekisinga byonna okubategeeza nti obulwadde butta bo. Mumanyi bwe twavudde mu kalulu ng'ebintu bitambudde nga bwe byabadde, baagambye nti bassenkungu e Masaka tebaakola. Njagala bwana RCC atubuulire bino byakola bizimbe naare mu oba bigisaanyaawo. 2026 nina obukakafu nti bamwine tajja kubeera wano. Bino bigenda kutuweesa bululu mu 2026 oba bigenda bumalawo. So njagadde kino kitegeerekeke ne bannamasaka bakitegeere nti NRM kaakati eri mu kusaanawo. Singa ebadde esaanawo nga tutaasa obulamu bw'abantu nga situli mu kubatulugunya, tekyalibaddeko buzibu. Naye mulimu n'ekigenderere nti ewaffe gye nva basigale nga bawagira NRM mu Buganda bongere okugikyawa, bagambe nti ewaffe tukola nnyo. Ekyo nakyo tulina okukyegendereza. Njagala kumutegeeza bw'aba yeekiise mu buwagizi bwa NRM asabe bamuze gye yava. Kakati mbadde musaba tegeeza mukamaawe nti NRM e Masaka nagenda gimala usigizimba. Kubanga bino ebikolebwa ye mukulaba kwe mukutegeera okwange bigenda kukola kye NRM. Bigenda kugizimba nga bigitwala mu maaso oba bigimalawo bumazi. Nagaba wano mwali wano abamawulire. Ekibiina kye NRM nekiweereza wano pikipiki ne tuzigabira abantu. Regional Traffic Officer njagala ombuulire pikipiki namba UFE 084MC eriludda wa gw'ogirina eya yero ey'ekibiina kye NRM. Mwagijja ku muntu ng'agivuga ya division ya Nyendo Senyanga. Mwagijja ku muntu ng'agivuga ne mugitwala. Gyeri situmanyiiyo. Kye nnawuliddeko nti batandise okugisumulula ebintu byayo. Gwe baagijjako baamugamba nti teekako third party. Ezo pikipiki za gavumenti gwe iye ya poliisi bakusaba third party. Empikipiki ezo tizajjirako na kaadi. Logbook tizajjirako. Kati ogamba otya omuntu okute. Naye ekyo ne bakikunnyonnyola okumala ebbanga bwana RTO. Era tokitegeera. Kubanga okoze amalala go. Naye nze njagala kukusaba kwata pikipiki y'ekibiina kye NRM ogituddize. Bw'oba NRM togyagala pikipiki kijo kyawa. Kuba olabika bwana RTO NRM wagikyawa. Naye pikipiki okyawa ya bwereere. Kusaba ogikwate pikipiki ogituddize. UFE 084MC eya yero. Toyinza tusaba third party nga situlina na logbook. Pikipiki ya kibiina. Nga bw'oli w'amaanyi kubira Secretary General. Omugambe nti pikipiki otalina third party. Muganda nga RCC bino bibiri abitegeere. Tulina chairman we NRM w'eggwanga, tulina ne president wa Uganda.
mu muntu oli omu gwakoleranga president nze mukoleranga chairman w'ekibiina w'eggwanga lino ate ebyo byombi abyawe era bw'abaye president musaba akyuse bukyusa kigambo agambe nze mubaka wa president tabeera more excited nga bwali agambe nze mubaka wa president ekyo tewali akiwakanya bw'amala okubeera omubaka wa president gwe bayita Museveni akolenga Museveni bw'akola ebintu bye abe mukakkamu asomesa abantu mukimanyi president buli lwajja ku nsonga za covid asooka kuddamu ebintu byeyogera ne bwe giba emirundi mukaaga takoowa kuddamu byeyogera lwaki abiddamu mulowooza nti okubiddamu abatamanyi kyaddamu abatamanyi nti abantu ku tv baaliko naye agamba nti mobilization okukunga abantu sensitization okutegeera tikuba kwa lunaku lumu musabe ekyakitegeere nti abantu bajja kutegeera era njagala mutegeeza muganda wange bamwine sebo tukitegedde gwe pulezidenti we Masaka nze senkungu nkuyita mubaka wa pulezidenti nze nkuyita mubaka wa pulezidenti bwe mba nsobya ononsonyiwa nkusaba okolenga pulezidenti wange bwako nange kyekimbeeza kyamaani kubanga kyamaani we NRM bwajja mu bantu be NRM ayina byayogera era ayina byayagala era ekyo kyensaba naye ekisinga obukulu mu bino bannamasaka tube bakkakkamu naffe bwe tunaakwata omuliro nga munnaffe bwagukutte tuyinza eggwanga obutagenda mu maaso mbegayiridde Masaka tugikuume nga nzikakkamu nga bweri era njagala okumaliriza nga nsaba bannamasaka tubeere bakkakkamu tubeere bakkakkamu tulwane ennyo okusigaza obulamu mu mbeera eno tuyigire ku pulezidenti Museveni obukkakkamu bwakozesa nga akola ebintu ne bw'aba anaakumyumyula olinda kukuta n'akulijja nze ndowooza ekyo kyetulina okutunuulira tubeeko kye tuyiga tubeeko kye tuyigira ku pulezidenti Museveni bwe tuba tukolera mu gavumenti eno otherwise abantu bajja kwekyawa.